webale kubanga okyali nange mukwano ng'era tukyagendera ddala maaso n'ensonga za Firo ba Philip wamu ne Peter. Bichi vya jayu. Biyo wa simba. Ebitu vya simba. Biyali bisituwa lole meka. Kati kankwe chukula bilako. Ulila mama. Bita kisemi tuwa alaka. Kati nazo genda ziwayo. Kabisa nino kuziwayo. Oja kwa kuwalo. Bazira akasaka. Nibateka mumituba. Nibasibila mwe biteke mbwezo. Pipu kati ezo nazo genda ziwayo. Erando ezo ntono nanyu nene poti gento unda nino ko chama imbe gonna gonna gebali tamuke gonna picha ge yale ebe bigenda kwavu whatsapp nino kubyocha ati ngolozo na kuloga bagenda siroza kuloza ebintu ebisimwa bisimwa misana eh omuje goyo nga nakaswesweta takamba de ajude misale tasula kujja mukasweta mufulumya agende buyalwala ati kasuke mbuze ati emisale jange Filipo, bwinayi kuigize emirimu, nakulala kwa umasawo mwala wakusale emisali. Nakakusange mirundi emeka, nakusange wa Charles kuduka, ewa babu emake. Nekubuza na utanziramu, nembuza Charles, nuduka. Kami anaga mati, kumusaja duseshi. Filo, suwa kudamu nembuza kwa msiru siru botu na we. Besu kubangwe, weta kwa situdi yo. Filipo. Yafuna obuzibu. Filipo. Buzibu bwana Filipo gwaina gwobuleta. Mama. Wagano kwambala akakomo. Kulitisa. Kitufu Filipo anga manyambala akakomo. Bwandi mulamu bandi mufungula chinka ambali. Ndi Filipo da baba muganda wange. Bwita sokunyu nyira akakomo kengendo kwambala kali muchi. Asoka nyonyoli. Kasi bempewo ze chika babalala bagagga wale. Kavawa kavawa. Bajaja mwe bebaka bawo. Akumani akayine sawa zido. Deo. Ati si deo. Mulala yakaina. Nanti dewe yazimu. Nene kumu ya gamba chi. Nti Philip, nti Peter akambale. Nene kumu ya gamba chi ya kagula gamba chi. Nti okambale. Kati isi wa gamba. Gamba atia. Kati kuliliza. Bana msaja wanogulaba. Bakula filmu ya awi. Ngabalo uza ntubanzi siku wa chiste gira. Nene msaja wanogulaba abu. Bali bakula mle, bali bakula. Ni ba waba. Yoyo Philip, anti juwa ni mkwa mioniza sentes. Ezi. So wanu kutatua kudipozite sawa zino. Mtashula. Botambla ni Filipo nogu nda jasula kuchalo. Nabuza bana ibaba. Nibamuda mtu baji yetuli mga mika feiro. Wana ingira mwini baba inaga matuwaya. Habeno maasuzo mutia habeno ingira mwini mba yao. Asuwa kila kila Richard. Numamuwe duka. Filipo. Aze mubi ya kwe Luganda ba. Nicho mkisomburu nja bantu baruga. Ate bibaka gawala. Nize natana gena mu Europe. Tugende. Wango, ndaba nkola. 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 Anti wasiranya balibyo nabiddewo. Mama, teri kusiranya mtu kunsi. Kati omuntu anonya myoni za sede satwa genda giye bintu byatasimba. Abana vayo di. Eh? Abana vayo di. Ebisajjo mulabo rabu nene, mutu kani wasula. Kati makasula kankoko. Okakasa. I swear kankoko. Bikwasani na kankoko. Ko byogera kumuyisa mama. Aswa Nairobi, wetagisa kubasi, mkayumba kwa msajuri yetuga, wakulida muchi, ya uza, nakola chijulo, chijulo chijali ya mkulida. Yafumbe chijulo mnyuma. Yafumbe chijulo. Ate, Filipo agambia bulo yeba kalabo mungu wanga bule ngejira au. Ante, haba njibwa. Eh? Haba njibwa. I know. Avuluwa nyomusayi. Uyumuloga avuluwa nyomusayi. Eh? Alimio kweto ndilabi. Alimyo kuloko kukulede mkama katonda, alimbia chisiru. Yoge began baby say by homes. Andi Joani. Kwa zizo kubwa mba programu eno, njia kusoka mbali ukubila kubaganda mangabo.
kisokera dala basoko bave mbete byokola ki ebya kisuru balimu baje tukole sente ebobere byakola ki byagwawo baje tukole sente ali nekira buli muntu alina muzigu yatandika we yali tayina wiki bantu muzigu yiga muyige guveko guveko tukole kali zingira baye myaka eje ebiri buli muntu atisa afuna wasulu omuntu alo mutwalo afuna waguteka mu ka box mu myaka eje bambulire tugere tubale sente ezo tuya tukole obusubuzi kola obusubuzi kwede ka sente nadero yomugana ange Philip oyo afu mitu byo kweraguza abiveko awuza mpewo tene pewo zigaba sente mpuja azi mpewo bali bantu niye bantu bamika abafa bali bali nje kunyonyi okulinye nyonyi kiva mukola oyo Charles afu mitu byo kuzanya mata tu kuzanya zala afu mu mwenge tukole singa bade bakola kugeza nguzaka mloka agako ni fito nga inaka mloka wacha singa ina pichipichi obade nga ina gali ibi ya tibi andi bade wo lwashi cha isi guya gali za pichipichi hata ngeza bugeza ngeza bugeza ibi ya tibi andi kozechi tibi andi bade wo nizi nange chinuma ukubanti zine vuga haka mloka nga bade batambuza gugele alinge tukolo mni mguwe gumu sende bazifuna niba zonda bono onyi bagenda mbasawo bagenda myamu yenge kujira bakazi erubino no deo mwana mutoyo omuganda wa fiye friend mwana muto yakabasa bakazi nya mwenda abali bafumbye ko makayumba ke kali yauza mumpewo mpewo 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 wali omutasuru kwe kitacha suru kula kula na tali yo babu za sumu yitu tugende wa mzee wafe oyo mzee wafe tata afya fatu libada bato tetumula bangana ko tena mwana gwera uli de kalamu wali de kitabu kale bakitu se eky’okubiraguza mbate bagende yo bagende basambire nzisigenda kusambira nzigenda kulonya bulonya ki sente aine kirala bayino kwasa mukama katonda mukama katonda yagaba buli kintu kyonna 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 kozi nze sija kubiranga Filipo obanga bano baganda bange njagala okwebaza omwami gobeta Elias musoke kitasimbwa yanjigirize emirimu gino tata yibali nyo yibali eddala njja kuzaako omukyala babita Ajati Zahala abira muna bisalu uyo mchale yatu wa Dubai na ndage kubo bambi ya mpisa bulungi ndakati ya soko la ngina kula singina tambula tambula ampula ampula hati na suwila sija kudaba bega nzingina kuna unjabu unja sente nchina nja kuzako mkazi wangi mama Kevin mama Kevin uliwa haka vive ila uwe kifinye bulungi Filipo Echiro zuwa zuwa samu kage ze Echiro baje bambita mulu chiko umayomu sa yachangambo chimanyi yangamba Filipo yangamba Peter kina damu kurota nja kutema atema jangu mangu ojeda yali wasimba kumalalo kati umusajja afana bwati atagamba mbedagala bali simba muchana mu mwenda kati bwe waba wenge liyo na mugamenti wachi waba wenge liyo naje wa munyiza mu musonyi wagane muve bintu bino byo kati anti joan anti joan kasuke mbuzi kati nze bwe ngende kati nze bwe nkola bumusango kire kiro kwetu ndiro musajjo yo sokole okunita okwetu nilo musajja oyo mwezi amwa maso gwe ogamba ono ono yabagenda ko yagwe ddalu ono naye bwa kubwa mara bwa kuvuma ati bade ensa antesa kita tajja ku neto ndera nangi sija ku mwezi bali ba tuso kwetu ndo ja kwetu ndira kitawo ko bateka amajie kicho chogede tivye kwa ne kola ki siri mulalu kwe bateka amajini ko nyine nyine ko libeto ndera Pita wateka majini kumalala. Pani amajini chichi nchi juani. Na bala wajibu kile. Pita biwede bi agalo mukamba. Sina saya kadi na kugira na yeye. Mumu kakati se kubu kakati se. Ebi gamba bi agalo wami Filipo kafiru. Anti juani zetu bichambira mumsi muno. Oo katibu bizo bagulu mahagumbwe kuti. Mkuu di debi mtu kuvamu muba na abo. Bista uli zangana kuko. Ati ne wabamu mtu wewe tusula bingo gira kuko. Uri anti gwani ni ate kivunani basikitegera munnaka abasajja bano bala ekivunani bato chimanyi ekivunani bwa sibe mpeoze ekika anti uliriza bolambulu kukeba abasira anti anti gwani anti anti gwani ekivunani bwa o anti gwani tutuine kizibo munsi muno kizibo che tubira munsi muno ngabwo muntu aina amagezi gabita amazali ati no mukisa ebintu ebyo katonda bwabikuwanga bibiri oyinza okuwada awaddako ku nsi wasibe emikisa gy'abalabe na n'ogisika n'ogyeru kakati anti gyoli kansuke mbuuze atagenda mu basawo
nyanzi yakuwa wateka kabucha kembizi nebagala okukugobawo nyanzi yava bulundi kabaze kugobawo okukakanya nyanzi obutakugoba mukafaako wagenda kumusawo ki edagala wateka kukukabucha olimanyi bato olimanyi tabanga kusimbe kanzu kembuzi Andikiwa ni kaso kwenye mbuzi. Kakati omuntu agamba. Baba hito. Baje. Andikiwa ni kaso kwenye mbuzi bichiwa. Ndiyo ni chuo msajia bikaandoza ina chano nyako. Na hika tugo mara mtegera mbuna chia mkawa ya tezuko ya bulu njilu. Acho veda tomuleka no msonyuwa. Andi kutitiza. Andikiwa ni FCC singa bimba mkulanga programu. Kulisi mtuwe buzanga kwa. Ntude ensonga zino okutuuka bwe zituuse wano nzize ntula naba ne bana abantu kiraba ndowooza nga muŋŋanira tukole ki tuweyoweye ebintu bino bikole kiri gwe owulira Filipe yagaana okujja era mu bantu bonna be nayita bonna bagitutule mu nsonga zino bali bantu bakulu nava mu byalo Filipe yagaana okukola ki okujja kati saa zino obulaba nga tandika okuleeta bano abaana abato kiraba ndowooza oyo mwana omulaba oyo ati nkulaga omwana omulaba oyo oyo mwana taata we yanyiga ne Philip bafeera Philip ne Peter famiry oli obayita oti bataata bange bataata bange kiki kyomanyi eki wakati wo nabo si wakati waabwe balina ebintu byabwe nga bye baakola nga bo famiry emu eyo tokubulire ku mannyago Chigun Robert. Bano babera batata abo. Okay, genda mbali. Bakole kintu kyabwe. So yaka kyatu ka kisanya kibali medera. Bana babiri. Ngabo yo bende mu. Aba mama wawe. Oloza checho. Hayi kati che wachi. Badire ebintu ebyo babizemwe bagambe mujemu abantu be wabali. Ebichi. Hati kati bagoba mu abantu be wabali. Ebichi. Kati ekintu kye baakola kiki okusinze kubanga obimanyi kiki kintu kye baakola ekyo kuba buli omu kale nze sijja kuwanya obujulizi kuba ekintu kye baakola kye baagaana okuteesa ngaabo aba famire bonna bonna kiki kye baakola kyenjagala oyo yatuli wano kiki era ekisawo kati kisawo kitubonyaabonya kiki aye kati bo kati njagala ekintu kye baakola nga bagamba bajjemu abaana be wabbali baba bateese nga bo bennyini genda kugoba ogende kubanga toyogera kintu ki kye baakola kye twagala okusalira amagezi famire yonna ekola ki okulaba nti nno obukuubagano obuno obuliwo buggwawo taata waffe kati ffe tusigaza taata enju eyaffe taata yabayita bonna ffenna ng'abaana mukulu Peter yagaana okulinnyayo era ku lw'omukaaga amukubira essimu n'amugamba Peter mbadde nkwagala mujje wano ku lw'omukaaga n'amugamba muzeeyi kandabe yakwata essimu n'akubira mwannyinaze bamwita Kafeera n'amugamba gamba kitaawo alekeraho okuzanyira ku ssimu yange ekintu ekibiŋŋanze kyampisa bubi kubanga taata gwe tusigazza yaaliwo ate ffe tuwulira bubi bano bakulu bange baali bakwatagana nga naffe nze kyonkyogana wali nkibagambe ne mbagaa kale baaba yatandika bulungi nga tukwatagana naye kyannaku okubanga kati ng'essaawa zino akakomo ampita n'akakazi Kamara kutangaza mama Goleti, sister Goleti, ulimwanyinaze. Yes,